Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Robert solved the problems of murders in Uganda using Catholic missionaries. Sibaganda bano bwe bali penitensia ya Sacramento ekulu nyombo katoliki faza tayogera byebwejo oba ne bana abaali batadde akawaayiro omuliri etteeka ly'ebisiyaga kwe baakajja okwo manyi baali bataddemu akawaayiro nti omuli w'ebisiyaga bw'anaagendanga ewa faatha okwejjusa tayogerenga faatha anaabanga n'eddembe okumuloonkoma ayinza okuba baali bakakopye naye anti kakati kangu kisoboka kyali mba misani era waliwo wano faza bamuyitangani faza oyo yaliko ne ku Constitutional Commission yali faza nga abeera nsambi eyo faza bamuyitangani somebody can tell us bamuteeka okubeera secretary wa Constitutional Commission kakati omusajja baali bamuyita Kawuma nabba ssente nga mukatoliki Constitutional Commission kwaliko faza oba mukiibi oba ani yali secretary a priest waliwo faza omulala yali permanent secretary Ministry Information bafaza babiri ababijja mu kardinali yabagoba temuyina bakazi muve kuba kardinali yali omu gekerezi efugibwa omuntu omu kati zirinya kakati waligo faza waligo omuvuka yabba ssente kakiiko kakati faza waligo n'agenda nga babuuliriza mu kakiiko n'amwogera nti yajje wange yagamba laba faza ono nze yajja okwejjusa byebogera mu kwejjusa obyogera lyali libbi lyakimuteekako kakati mbagamba nti why do we have problems now omwana oyo Bobi Wine nze namutunuulira abantu ne bagamba nti ndi muwagizi wa Bobi Wine nennaku 2 days ago I was watching them on my machines mbalaba nga bateesa nibaganda naye mirundi atulyamu olukwe mirundi yalya mu gavumenti olukwe nti mirundi ayambala enkofiira ya Museveni n'ayambala t-shirt ya Museveni teriwo wano naye n'apaakinga emmotoka UC tuliraba t-shirt zange baagana ozigula n'enkofiira emitwalo 2 bazikubisa walala sinzi kibola ye n'alimu bwogikolera asante ya punta ne mateke abantu ababyagala bo tebasobola bigulolo ali kugambye era kati mbitu babyegulira naye gwe tekikuluma tekinuma tekiyinza butakuma president yabaga nti omusajja oyo yasooka okwambala ebintu ebyo nanyini insistent that's why I'm a bitter man. I'm a very bitter man. Nzo benyondo ne weewunya very bitter man nendeka mu sente zange ne mudduka ndefa mujja tujogonga bujozi ninakolera wansi wa muntu I'm a very bitter man. Nito benyondo no jeewunya nito bamanyo gonna nga kuwangulamu. That's why I don't attend their meeting. I never attend a meeting in the state house. I cannot go to national functions. Never agambye nti mirundi lwaki ye asobola okuva mu motoka ye n'agipakinga wali n'alekamu owa military oba owa police n'ajokinga n'abantu n'ennyondo ye muwagizi wa Bobi Wine n'ennyondo oba nayo yes munnabwe n'abaga nti nedda si kyekyo mirundi musajja mugezi nnyo ye ayogera ebibi ebiri mu gavumenti ebisanyula abantu that was a good nti fe mu gavumenti bwe tulaninga gavumenti batugamba mu gavumenti mubeeramu bafalatalers abalimba president ne mubeeramu basupporters nga bo baagala ne mubeeramu ne the voice of reason or the voice of wisdom. Kakati abantu boolabirako nti bamaanyi nnyo beebansereko ono omusajja ani Wandeshe
ne Mbwatekamwa. These are NRM people. How come that every time they come and they call them rebel MPs? Why do you believe nti omusajja eyaleta ekiteeso ekijjako emyaka 75 yatya okukomawo mu kalulu? Why? Kakati ate bw'abanga era president alina okuwa omusajja oyo bwa minisita, kubanga toyinza kugamba abaganda baga nti eddiba lyengo lirera nti lyaleraani nti omugenzi. If removing the 75-year cap was popular, how come that this man was defeated? Ate yakuyamba teyagenda teyasiking elections. Kati omusajja alina okubeera mu gavumenti. Bw'otamuteeka mu kitegeeza ti nekiyakukolera kyali kibi. Why do you punish him? Oyo musajja bamuyita Minister wa local government. Yes. Bw'ataba mu gavumenti n'otamusasula like me tebansasudde. Nempulira ba Mike simanyi King Mike baani bafuga emotoka zame. What did I do to you? Nabawulira ekyasinza okunyiza okusalawo ngende ewaffe. Nabawulira nga boogera. If you give that money, who will work for us? Ndi musiru. Njabakolera ku bwavu. Mbwaka motoka. Nkavuge nkatwale ku police. Sente mekaze mumpa. How much money is bempulira? Mbane nakolera. Tekirebeera wano. Sida mumpa kolera. Sirebeera wansi wa muntu. Obo bujozi. Kani nkugamba. What has caused trouble? 1, the succession fever. 2, obusuma n'okujooga abantu byebisudde n'aleero byebisudde Museveni. Famire ye n'abantu abali close ne family members baagala nnyo ssente. They think that you can buy off people osobola okukozesa ssente to achieve whatever you want. 2, bagoba abantu bonna mu gavumenti basigalawo bokka, forgetting the battle will be within. Ekyo nekyondeka mu katabo kange. Kakati ekintu ekyokusatu nti they believe tibamala okujooga baddamu ne bakozesa. Kakati president yareducinze ba minister okuva mu 8 bali 21. Kati basiiba wasale, basiiba mu bantu, basiiba yabareducinze. Yes. The president is going to have as the constitution at the earlier stated. Bonna awamu ne ba state minister. Era waliwo form ze bagenda okujjuza. If you are not appointed a minister, will you serve in the public service? If you say no, nga bakuweerawo ka bonus kunga ogenda. Kati bano nga honorable Raphael Magezi gobadde ogamba nti balina omuwa bwa minister. Rafa Magezi nga gobadde ogamba balina omuwa bwa minister. Kati mwabiri omuntu mwabiri mu omu omuntu abeera mu kuki contribution kyeyo. Yes. Abaganda bakugamba nti ne bweze bwomaze tya tozimako ya mufumbi. Yafumbi emmere. Nibwe enva ne bweze bwomaze ye muleke wakiri ali ne bweze batezimaze. Yes. Yalye. Yes. Gwe kululo be bantu nga bamagezi. Ndi anti magezi bw'omuddamu bw'omusula kitegeeza tosiima. Nganze bwe bankoze. Humiliated to the bone level. Why? Buyifu I am rich, then I cannot work for you. Neka ati President Museveni cabinet yagisaze nga ate parliament ekiteeso tenna kiyisa. Nkugambye. Pulira bali mu kubaganya akebe. Let me tell you. Nabagamba nti abamanye ebigenda mu government. Bwe baba basatu wa one of them. Omanye nti waliwo minister yakubidde president yasimu ng'ategedde entaliiko. President n'amwanukula n'amuga, you thief. Why are you ringing me at this time? You thief. I'm telling you. Yamugambye nti gwe libigwe. Era bonna bagenze wa Museveni bakugamba. See you know. Museveni has made a number of changes, but he does not have the media. No. Ate Museveni yajjabba waayo. Nabagamba nti gwe buli lwotunuuliranga. Kakati nze mu Uganda nnabe entunuulira. Bw'otunuulyanga akakuteesa nga tali mu kintu, dduka. Bw'otunuulyanga
afende Muhoozi nga tali mu kintu dduka, bw'otunulyanga pulezidenti nga tali mu kintu dduka. Museveni baafuluusa wano abantu ababba e Congo, si ye yabawonya, yagala nti e Congo najjayo muggo. Museveni tosobola mukwatira mu kintu. Kali kankubulire, pulezidenti wa America Biden yakubidde wa South Africa essimu n'amugamba nti ebintu byonna ababbi ba Uganda bye baagula ewuwo tewabaawo kikyuka, bigenda kutundibwa. Tetujja kuddira World Bank sente amabanja Uganda ge yeewoze, tetugenda kulumya bantu. Kati Kasaija ne Bahati ne balabikako ku cabinet. Kasaija ne Bahati aba finance ne balinnyako mu World Bank mu America babatwala nga babbi ba nkoko. Biden yakubidde kabaka wa Dubai n'amugamba nti ababbi bye baagula ewuwo bikwate, ne China ne Malaysia ne Philippines yonna ababbi ababba wano baafu nabagambanga nti banenze kambabuulire omuntu agenda n'agenda ku mbaga ne bagaba omwenge n'agukweka mu magulu mu kifo ky'oguwa banne, abaali awo ne bagamba nti waayi embaga ewedde tewaawa afulumya eccupa, kati wegulemedde gwayi. Ayi Mukama otenderezebwe, otenderezebwe Katonda w'eggulu. Waliwo obufubuka obubadde bubbi ennyo, obubbi bufuluku, waliwo agabbi agabadde tewakyali alina kintu wano. Biden has instructed all countries that properties belonging to Ugandan officials should not change ownership. I'm telling him. Kakani Museveni okukwata abo waliwo abeetaagibwa 62 basajjonizi 87 nababawaayo. Muhoozi mwali waliwo omwana wa Museveni ali mu bintu ebyo, anjagala ombuulire, waliwo omwana wa Museveni ali mu bintu ebyo nti waayi abakimye gundi wano mugende mubanoonye bavudde wa Muhoozi, obiwulirako? Gw'owulirako nti abavudde abakututte kundi bavudde wa Muhoozi, bakaka be babikola, bano bannazikulya be babikola. Olaba Muhoozi abikola? Walabeko omwana wa Museveni oba ayitamu abo ne bw'aba yeekweka mugezi. Olaba Bwanga oyo, simanyi Bwanga wano Bwanga ttu, sebo yetayimirira na ku bitaala, naye walabe omwana wa Museveni yatayimirira ku bitaala. Walabe nti amasasi agavuga buli lunaku omwana wa Museveni gy'asula. Wali obalabyeko? Ffe batugamba Abaganda ti bw'olaba nannyinimu fe abagezi bw'ogende wa mukwano gw'obbanda osooka kubuuza baana dadi wa mwana aba amazzi gookya oba mabisi. Mabiki kakati togamba mulamu onaaba gatafumbira bba akafumbire gwe ayo fulu. You must look at the way the leaders, his children. Museveni can surrender anybody to the gallows. Why? Ababe tebaliimu okujjako abatamuwuliriza. I'm telling you, Museveni to surrender these people to the International Court of Justice is easy. Kyenva nkuwa nti gw'olaba Lugunda toyingira mu kintu. Lugunda wali omulabyeko nti alina sikando kuteesa oyo, era naye ebbanga lyamaze mu byobufuzi, naye era ayita okuba ne problems naye si nyingi. He calculates omuntu yali abaddeko pulezidenti wa gundi, pulezidenti wa United Nations General Assembly alina contacts everywhere. Si kyangu katukomye nga tumaliriza obubaka abo kasobola baba Lugunda baani abo. Nze nabeeranga mu State House nabaga nti ngenze naye alijje wange okunnumba nti nina kyenzibe nja muttirayo. I did not steal anything from State House. That's why nobody can blackmail me. That's why nobody can follow me. I knew nti waliwo olunaku lwe bajja okunkima beyambise blackmail bwe giwange benyondo omutwe bamutayimba omutwe ba aside mu tovaawo